Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Say hallelujah, hallelujah. Luganda Mukama yebazibe sanso baraba wano ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar amanya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Mwasize mutya eba mwasibye mutya buli omu n'akadde gy'ali nange neebaza Yesu Kristo ankomye okubeera nga nkyali mulamu nnyimireko njogereko eri abatukuvu be. Siri amaanyi si lwa buyinza naye lw'ekisa ngulumiza Mukama. Omupya yakatwegattako ntukwegayirira n'obwembeefu ofuna akatebe awo ku mwanjo. Akatebe okafuna otya? Olaba obubaka bw'osanzeeko likinga, commentinga, oluvannyuma subscribinga. Mukama agenda kukola obulungi. Yes, njogerako naawe mukwano taata, mukwano abadde omulwadde nsaba Mukama akumponyeze, eyasobeddwa eyeebuuza ebibuuzo nsaba Mukama akuddemu ebibuuzo byo olunaku olwaleero. Fiiriddwa nsaba Mukama akunyegera ekiwundu ekyo kubanga nze sirina kye nsobola kukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yesimbaniriza mu kusinza kwaffe okwaleero buli atwegattako nkwebaza n'obuwombeefu. Laba obubaka buno likinga, commentinga, sharingirako oyo gw'olina mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Happy Sunday all of you. Banage njagala Mukama abampeere Sunday, blessed Sunday ya service ennungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leka Mukama atuze obujja atutukuze n'omusaayi gwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katukowole omwoyo obutukuvu nga tugenda mu kusinza kwaffe kuba ffe nga ffe tetumanyi. Omwoyo wa Mukama dadi wange omulungi wange nga tugenda mu kusinza tukowoola taata leka eggulu lyeggule tukwegayira n'obuwombeefu. Leka tusinze naawe tuteka kusinza fekka. Bakadde abiri mu abananga basinza leka tusinze nabo, bamalayika nga basinza leka tusinze nabo, ebitonde byonna nga bisinza leka tusinze nabyo. Taata leka tusinze tulabe nga wabeerawo enjawulo. Leka tusinze tulabe nga tusumululwa ku mpingu z'omubisitaani gye yaba tutadde mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu, webale nti otuuse. Yes, hallelujah. Teekateeka emmeeme yo, wulira ng'oyaayana olwaleero. Mukama akukoleeko saavisi. Takulekanga bw'akusanze nkwegayiridde. Wulira ng'olwaleero osumululwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kale koowoola omwoyo wa Mukama. Tugenda sooka n'oluyimba olw'okusinza olw'okukoowoola omwoyo wa Mukama kuba tetusobola kukola nga mwoyo waffe taliiwo. Omwoyo wa Mukama tukukoowoola. Omwoyo wa Mukama jangu omwoyo wa Mukama, mwoyo wa Mukama tukuyita jangu mamira mu kifo kino. Mwoyo wa Mukama, mamira otujjule munda yaffe. Omwoyo mutukuvu, omwoyo wotalimbula, omwoyo wa Mukama, omwoyo mamira mu kifo kino olwaleero abalwadde bawone taata. Omwoyo nga nkuyita taata, omwoyo mamira taata. Omwoyo wa Mukama, omwoyo abasibe bateebwe taata. Omwoyo wa Mukama gwe, omwoyo kuyita munnange mamira mu kifo kino olwaleero. Omwoyo wa Mukama, omwoyo mu bankuba kyeyo, omwoyo tukwetaaga, omwoyo
omwoyo mutukuvu taata wange omwoyo wansubizibwa omwoyo kyova olaba nkukira yimingira nga nkuyita taata omwoyo mu baana baffe omwoyo taata wange omwoyo Yesu wange taata omwoyo omutukuvu omwoyo amiragwe taata wange omwoyo sina gwe njagala omwoyo nkwetaga taata omwoyo wa Mukama omwoyo mamira abasobedde abadibwemu ansa omwoyo wa Mukama taata wange omwoyo mu kifo kino mamira gwe olwaleero lift up your faith kuyita omwoyo mwoyo wa Mukama omwoyo wetali tubula omwoyo mamira gwe omwoyo mubananya Mukama balabe omwoyo mwoyo wa Mukama omwoyo taata wange nga tukuyita mamira gwe omwoyo wotalindekebwawo nze omwoyo mwoyo wa Mukama omwoyo nga nkuyita munnange omwoyo nziza bujjo omwoyo nazo nkyuse nze nno mwoyo tondeka nga bonsanze omwoyo mwoyo wa Mukama nzuno mamira nno olwaleero abalwadde bangi omwoyo abatalina mirimu omwoyo mwoyo wa Mukama omwoyo mamira olwaleero mamira ojjewo ennaku mwoyo mwoyo wa Mukama omwoyo wotali mbula omwoyo mamira nzo nzijulemu njagala ssanyu lyange omwoyo omubiri eyatwala olikomyewo mwoyo wa Mukama nkwetaaga taata wange omwoyo njagala ssanyu lyange omwoyo mbadde mmaziga omwoyo wotali mbula omwoyo mamira gwe olwaleero omwoyo bwatuuka omwoyo bwatuuka omwoyo bwatuuka omulwadde awonerawo taata omwoyo watuuka omwoyo oyo watuuka omwoyo wabaawo essanyu omwoyo watuuka taata omwoyo wabaawo obotolo omwoyo ng'atuuse taata omwoyo tuddamu essanyu omwoyo tuyimirira ffenna omwoyo omwoyo wa Mukama omwoyo ng'atuuse taata waffe omwoyo ajjawo ennaku yonna oyo omwoyo ng'atuuse taata omwoyo azangula amaziga gaffe omwoyo ng'atuuse mu ggwanga omwoyo ennaku ebaawo evaawo kubanga taata omwoyo ye asaanidde kabaka w'abakabaka asaanidde kuvuga mu mawanga gonna asaanidde pologoma ya Yuda taata osaanidde kikolo kya Yese osaanidde kuvuga mu ggwanga lyaffe osaanidde mu balwadde bonna osaanidde osaanidde Yesu osaanidde sina mulala nze gwe ngulumiza kujjako gweno Katonda wange omubezi wange oyo abeerawo bwe muyita munnanga
tabeerawo kyovola baŋŋamba nti osanidde Yesu wange osanidde okusinzibwa osanidde mu mawanga gonna osanidde mukwano gw'abangi osanidde Yesu wange osanidde kyova olaba nsinza linnya ly'osanidde Yesu osanidde kikolo kya Yesu osanidde mulwanyi wange olwanidde gwe mukwana asingayo Oh Yesu osanidde mubaka batatu osanidde mubankuba kyeyo osanidde mubeebuza ansi osanidde ogulumizibwe taata ogulumizibwe ekiro mutumbi ogulumizibwe ettuntu ogulumizibwe mumawanga ogulumizibwe sebo ogulumizibwe pologoma ya Yuda taata ogulumizibwe leka tukusinze mawanga gonna gaagasinze omukwano nzuno ndese omuntu wange taata omunda netaaga gwe ssebo omukwano Yesu munange nzuno ndese zadde lyange taata likuba eripeeya kyusa taata emitima egyeko mukwano nzuno ndese yegwe wekka gwe nnina omukyusa taata mukwano ndese bankuba kyeyo yegwe taata kyusa tukuba eripeeya olwaleero kyusa mukwano taata olwaleero kyusa byonna ebiganye taata twetaaga ggwe omusumba waffe tusumbe bujja sumba baana baffe sumba eggwanga lyaffe sumba amawanga gonna sumba balwadde bateebwe sumba bankuba kyeyo otuwa obulamu obujja tunaze n'omusaayi gwo taata omusaayi gwa Yesu gunaza ennaku yonna ebaddewo amaziga gonna ganaazibwa kyova olaba nzirukidde gy'oli taata wange Yesu naaza n'omusaayi gwo tambulenga zijudde mu nze omwoyo naaza taata naaza ennaku yonna taata omwoyo naaza munange naaza n'omusaayi gw'olwaleero ezadde yaffe naaza munange naaza n'omusaayi gw'olwaleero tunaze ffenna taata tutambule nga tujjudde omwoyo naaza bankuba kyeyo naaza n'omusaayi gw'olwaleero baddemu essuubi taata naaza abalwadde bawona olwaleero naaza mukwano naaza n'omusaayi gw'ogwe wayiwe Golgosa gwe musaayi oguzawo nate nno bambi obulamu naaza Yesu waffe naaza n'omusaayi gw'olwaleero tutunulidde gwe Yesu wange oye gwe ssuubi lyaffe olwaleero tunaze mukwano taata naaza omusaayi gw'olwaleero tuddemu essuubi nate tutambule mu makubo go. Katonda kitaffe Katonda omwana tukwebaza ku lw'akaseera kano ak'okuzibwa obujja mukwano
nga tusinze erinnya lyo tuligulumiza. Osaanidde omutukuvu w'abatukuvu, osaanidde gwe empologoma ya Yuda, osaanidde gwe ekikolo kya Yese, osaanidde gwe Katonda ayiwa omusaayi ku lwaffe mukwano Taata, osaanidde gwe omuweerereza waffe atusindira Abba Father. Ani yanditwagadde, ani yanditukabiridde ng'ewa Taata waffe? Osaanidde gwe empologoma ya Yuda, osaanidde ekikolo kya Yese, osaanidde gwe omulwanyi omulungi Taata, ansa y'abatalina ansa, mukwano gw'abatalina mukwano, eyakyayiwa mukwano Taata obeerawo. Weebale gwe empologoma ya Yuda, tukusinza tukugulumiza, tetumanyi kye tuyinza kukuwa mukwano. Ffe baani abalamu dadi wange, ffe baani abakyasa ssebo wange, ogulumizibwa okusinga ebyo bye tubadde tulaba, ogulumizibwa okusinga ebyo ebibadde bitumalawo Mukama, ogulumizibwa okusinga ebyo ebibadde bikiyuza emitima. Oli Katonda atakerewa, oli Katonda atuukira mu kiseera ekituufu. Weebale omukwano gw'abangi, weebale empologoma ya Yuda. Tukwebaza ku lw'ezzadde lyaffe Mukama, tukwebaza ku lw'abashingozi Mukama, tukwebaza ku lw'abazadde n'abaana Mukama, tukwebaza ku lw'abataata ne bamaama, tukwebaza ku lw'abo mukwano Taata b'otaddeko nate ekisa nate ekisindika abaana Mukama. Weebale empologoma ya Yuda, tukwebaza ku lw'abankuba kyeyo ssebo wange Taata nti otukozeemu savisi olwaleero, otuziza bujja mukwano gwange. Ani tuziza obujja Kitange? Tutambula tumagaladde, tutambula tutunula gye twagala, naye gwe Katonda omulamu mukwano gw'abangi dadi wange, ogulumizibwa Kitange. Ekiro kya leero tukukowoola, ettuntu lya leero tukukowoola, amakyago olwaleero tukukowoola, buli omu n'akadde waali Mukama. Tukuyita mukwano gwaffe, yegwe munywanyi waffe Mukama, omaamire mu bulamu bwaffe, omaamire wabadde endwadde, omaamire wabadde okukaaba n'okusinda, omaamire mu nsi yaffe, omaamire mu baweereza ba Mukama, omaamire Katonda omulamu Taata, maamira dadi wange, wotamamira niya n'atumaamira, otujjule mukwano gwange, otunywereze mutukuvu n'obutuukirivu Taata, olokola abo abatannalokoka Mukama, ekisa kyo kibawalule Mukama, omukwano gw'omungi gubajjeyo, gwe yatujja Emisiri Taata, nateera osobola okujjayo abalala bonna Taata, mpongayo buli ssekinomu Mukama, gwe nnyimirira naye Mukama Taata, kuba ekkubo we litali mukwano, mpongayo obuweereza bwaffe Mukama, buli omu waweerereza Mukama, omwoyo wa Mukama gw'oba ofuga, ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli, ogulumizibwe Kitange. Weebale Yesu, weebale omutukuvu w'abatukuvu, tuwongayo Mukama Taata savisi yaffe ey'olwaleero Taata, nga tukkiriza nti otuziza bujja mu linnya lya Yesu Kristo. Si maanyi gaffe, si buyinza bwaffe, naye ku lw'ekisa kyo n'okwagala kwo obaddewo mukwano Taata, twawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Buli kyaffe kyonna tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Awotabadde mirimu balabika emirimu ku lw'ekisa kyo Taata, aggulawo buli makubo omubisitaani ge yagudde, ezo zonna backfire zikomawo Mukama Taata, nga tumaze okukwata ku byamagero byaffe. Omwoyo wa Mukama gwe oba otuulawo mu linnya lya Yesu Kristo, yokya buli kyonna, kuba gwe Katonda muliro. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale empologoma ya Yuda. Taata, tugamba tujjanga kyo tusabe nga bwe tuti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tubeemu yaffe ya leero, sonyiwa okwonoona kwaffe, nga naffe tusonyiwa abatwonoona, tozitwala mu kkemewa, naye tukolere omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Ameena. Tete obwakabaka obutambulira ku buli ssekinoomu gy'ali, obwakabaka obusugulewo buli lujja olubadde lwaggalwa omubisitaani mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okisa kimwe ky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Weebale omwoyo omutukuvu, ali kabaka w'abakabaka, weebale omusumba omulungi. Mbakulisaayo nnyo mu saavisi yaffe, mwebale kuneegattako buli aneegaseeko. Mukama abampeera omukisa ompya yakatwegattako, nsaba n'obw'embeefu abubaka muno likinga commentinga oluvannyuma osubscribinge kona ku notification bell. Mukama ajja kunkolera bulungi, sharingirako bw'olina bonna. Kunjagalire Mukama, sigadde Omumbejja wa Yesu NKSM. Mbagala nnyo ne Mukama yasinga okutwagala. Shalom, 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 shalom. Happy Sunday. Ndawe ebiwonvu
kankuleko ofuge ofuge tata tata wange nkuyita ye ofuge sebo katukuleko ofuge katukuleko ofuge mu